Ampuliriza omulungi nkulamusizaako nnyo era ne nkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno gw'owonya eggere ey'ekitabo kyaffe OGWALO Nkeesa lukya ekyokubiri. Wabula mu ngeri ey'enjawulo munzikirize nsooke ntumireko mwenna nga mbaagaliza omwaka omujja ogw'emirembe n'essanyu nga mwannyinaze Prosi, Mr. Kalumba Badru, munnange Jerome Mugumu wa channel yaffe eri endala, Salama Lobs, Sauda Musisi, Keyune Julius, Nansamba Rose, Freddy Buyinza, muganda wange Bright nkwagala nnyo, Kevin Hats UG, Enyo Top 10, Lukenga Simon, Mastula Nasozi, Macklin Delo, Christina Nambilu, Jagwe Shakul, muganda wange Dr. Gordon, Tata Jume Chireka, Zaki Islam, Namugalu Eileen, sako na mwenna abagoberera mu kasirise, mbaagaliza era mbasabira birungi byokka mu guno omwaka gwe twolekera, sako n'ebbanga lyonna. Ebyo nga bwe mbimaze kasaayiriro mujjukire nti ekitundu ekiwedde twabadde mu ssuula eno yennyini gw'owonya eggere era ng'omwo mwe twalabidde ng'abantu munnaffe be yasembeza ng'ennaku ebazunza ate nga bamwefuulira okwagala okumulemya ebibye. Era awo we twakomye nga munnaffe ategedde nti okubudamya bano yali nsobi wabula ng'ekyokukola tannafuna mpozi okumeggebwa mu buli lutalo. Katuviire ddala awo tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno gw'owonya eggere. Nze ne mukyala wange mpozi ne mmange entalo ezisinga zaatumegga si lwakuba nti twali banafu nedda, naye ennwana y'ababiri bano ye yali esukkulumye ku eyo gye twali tusuubira wadde abeetegefu okulwanyisa. Anti okwawukanako naffe bano bo ebintu baabiteekamu n'ebyogera tebirabwa wamma ne twongera okukaluubirirwa. Mukyala wange gwe baasooka okutikka ekimbe ekyatubunya mu banozi b'eddagala, wabula yonna gye twasattira baagezaako bugeza mpaka bwe nalaba ng'olumbe luwanvuye okuyita ku olwo lwe nali nkyayinza okusalira amagezi. Wadde mu kaseera kano obutakkaanya n'abajja bakaabiraawo okusula bwali bungi, naye saasobola kulowooza nti baali bayinza okuba nga be baali emabega w'ekimbe kino. Ekyasinga okuntangira okubateebereza, munnange ng'ayongedde okulwala baafaanana abaali basibye obukuku ku nkondo ne beefuula abeegasse nange mu lutalo lw'okulwana okutaakiriza obulamu bwe. Era ng'oluusi be basomba n'eminkuduulu gye nalowooza mu kusooka nga gyali gya kumuwonya mpozi baali bamugabula ntongotongo na lukoni okwongera okusajjula embeera nga bagatta obutwa mu malogo. Era osanga singa nali nsobodde okuteebereza ebyekuusa ku bwe byali, nandipanze okumutwalako mu balengera ebitalabwa wabula saasobola. Era okirowooza okufaanana ekinjigira bwali bufuuse kikeerezi nga ne munnange ennyama etandise okumugwa ku magumba ng'amaze okusegulira obulamu bw'ensi okusenga ekaganga yeetabe ne banne abaagalwa bange abaali baabulira eyo abangi batyo. Amazima bano baali bandiira munda nga mu ddiba nga musege, anti ne mu kufa tebaayawukana ku kyakwerimbika mu nnaku yanga kitalo, mpozi mu nda zaabwe nga batuuzizza enkiiko okujaganyiza okufa kwe. Okuziika nga kuwedde, ennaku yali tenzigwangako yanneeyongera, wabula nali nafuuka wa kiwamma era siikulimbe nti ku luno natonnyeza wadde ku zziga. Era kye nzijukira kye nakola kwali kulozoola nti ng'omunyazi omukwate n'ebinyage kuba nali ndaba obwewolezo bw'ebizibu bunnyinze. Naye wadde ennaku eyitiridde yannemesa okukaaba, wabula ekituufu omutima munda gwo gwali mu maziga olw'ebijjukizo by'emukwano oguyitiridde munnange gwe yali asazeewo okundaga wakati mu bisoomoozo ebisukkulumye. Kw'ossa n'ennaku y'omuto mutabani wange yali akyetaaga okubeerawo kwa nnyina awamu ne Nakato muwala wange eyannakuwalizanga mu nnaku era ne mu ssanyu. Wabula tetwalina wa kukaabira, mpozi okubeerawo okulinda walumbe okutunyaga ffenna.
n'ekirala ekyannyiga y'ennaku y'okuba ng'obusobozi obubikira abeewaabwe saabulina kuba nali nagaanibwa okuddamu okusala ensalo z'ogwalo Nkeesa lukya. Ate n'ekirala n'okubamanyisa ntya kuba bambi omuggalanda waabwe baali bamwagala ekisukka ku kiyitiridde, kale nga ntya okubakubya ebimbe eby'okutya n'okweraliikirira. Eyali atandise okuddamu okunyumirwa obunyuvu bw'amaka agajjudde n'addamu okubeera obw'omu, anti oluvannyuma lwa munnange okufa nakato yaddayo ewa jjajjaawe awamu n'omuto babeere eyo abaana bange. Anti nze obulamu obwali bundobonkanyeeko bwali tebukyansobozesa kubalabirira kuba nange nali neetaagako alabirira gwe nali neekakasa bwe sikyafunye. Mu kino nanoonya gwe ngusalira n'ambula, anti taata gwe nali nvunaana okutuleeta okubeera kuno yali yafuuka dda ennyama ya walumbe, ate nga ne Katonda eyali asazeewo embeera eno eggukire ng'ewange buli talina wasangibwa mu buntu kubuuzibwa bye nali neekakasa nga byali byakumusabya n'amazzi. Ampuliriza, eyo yebadde essuula yaffe egw'owonyeggere. Bw'etyo bwerabise. Ate katweyongereyo n'essula yaffe endala ennindiriza enkubi ekkonde evvannyuma. Ebiro nga byongedde okwewerekera, nze obwannannyinimu ku byammenya era ku buli kye nali mpita ekyange bwanzigibwako, bwe ntyo ne nsigala okutunula omulolo n'okufuuka kyenkana omusabiriza ku byali ebyange. Era nga sikyaweewa wadde akatiibwa ka ssebo ne nfuulibwa kano mu maka gange. Mu nnyumba gye neezimbira natuuka n'okubuuzibwa gye nva amatumbi, era n'olumu bassebajja okwota abo bansuzaako wabweru. Wabula nga nkanya kuwoza mbu mu bugonvu bw'olujegere amaanyi mwe gava simanyanga akwata empola atuuka wala, mpozi nga kye neerabidde nti linda kiggweeyo afumita mu kira, era nagenda okujjukira okwebikka ng'abaakedde bali mu kunnyuka. Ebikyamu bingi byankolebwako wabula n'embulwa gwe nnyumiza, kuba be nandigambyeko baali bandabula dda ku bantu bano, naye ne neefuula nampulira zibi. Kale nga ndaba okubanyumiza ku bye bandabulako bakugunsalira, era bwe ntyo bwe nasalawo okufuuka kyesirikidde ng'omuzigo mu ttimpa naye nga si mirembe. Ng'oggyeko okwagala okweddiza ewange ne gye baali baweereddwa akatundu baafuukirayo kye baawalula, era emirundi egiwera baakayananga ne maama nga balinga abaagula obuguzi. Maama eyali yagunsalira edda bulijjo yanneekubangako nti nfaanana omusajja nkalire mu bantu bano mbagobe, anti bulijjo ow'ebbango bw'otamuwemukira ng'ebyokwebaka toobimanye. Kino nange nali nakiraba dda nga kye kisaana, gw'ate kiki nali mbeeguyaako mpozi okuwola eŋŋaŋŋa kwe siirye magi. Wabula nga sinnakikola oba wadde okumalirira okukikola, nafaanana awulira ekindabula obuteetantala, ate n'engeri gye nali ntandise okukkiriza ebyogera tebirabwa bye nawulira byalina kinene kye bitegeeza mu kusalawo kwange. Wabula abaali bannumirirwa abatasobola kubiwulira bo baagenda mu maaso nga bugolo okumbuuza kye nkyalinda. Ampuliriza, ku lw'ensonga y'akadde nzikiriza eby'olwaleero mbikomye wano, ate omulundi ogunaddako wennyini we tunaava tweyongereyo era twongere okumanya biki ebyaddirira. Atakuumira mpeera abankuumire, baagaliza omwaka omujja ogw'emirembeera, mubeere bulungi, mweraba.